Kituufu abakyala temulina mazzi? Bataata, kituufu abakyala tebalina gamuga? Naye nze ŋŋamba abaami baffe mwe mutamanyi ganoonya, kubanga buli mukyala teri atalina mazzi. Bali be mulowooza balina amazzi, bwobanga eno balinayo ebituli 8, naffe tulina bumeka? Lwaki temukoppa ku basajja beeyo ne mubabuuza nti abaayi baganoonya batya? Naye mugenda ne musirika mwenna mmwe ne mukwata ebikwate. Bw'owulira okuba okuba nkube n'onuubula nuubula, ŋŋamba enfudde. Bannange, okuyiga tekuggwayo. Weebuuze ku munno nti ng'ajja wagavaawa. Abaami baffe mugaagala nnyo, naye eyo gye mulaga muleeta zino zimaŋwenu. Tereera mama, nakikudde, tereera. Ebyo bitereera ganajja eyo gye gali. Bagambye nantuma ono gwolaba, mumuwe ekitiibwa bassebo. Ayina emimwa, ayina ennyindo, ayina n'amatama gaki. Oba temuddamu, kaŋŋende nange siina gye ndaga mbyagala. Nyabo, nyabo, nange siina gye ndaga. Nkola ki? Byebiŋŋana okugajja, byebiŋŋana okuwanvuwa, byebiŋŋana okweruka ennyo, byebindekawo buli kimu nga ndi medium. Ndi mutono, naye ate Katonda mwebaza yampa ebitone ebibiri byo byentulako neŋamba Mukama, alhamdulillah. Nze bwe mba naaba nange neetya, olumu naaba nyambadde neme kwetunulako. Kati saasira nyabo, nyabo. Tuli luddawa? Buyondo sula naki? Tugende maaso, waliwo oluleeta. Mwebale butajja n'abaana. Ebintu mbifundikire oba mbirete live? Abagamba nfundikire muwanike emikono, abagamba live muwanike emikono. Sibalabye bulungi. Abagamba live, emikono waggulu. Lwakuba nti mwabajja n'amasimu mu shonga zino mutuleetera obuzibu. Mugenda ne mubiteeka ku social media, n'oteekawo ekikolwa ekirala, n'ossaawo ekigambo kyange ekyenayogedde nze, poliisi nenoonya. Bannange, ebitundu by'omubiri binaneeyimirira paka ddi? Bannange, munsaasire, nze nkoye poliisi okunnoonya. Kati mwabajja n'amasimu gano tuzze katwayogedde amaloboozi muki, wabula gwogyeyo essimu y'okwate oweereza ali mu Amerika atasasudde wadde olwataano, alyoke akasaasaanye ku social media. Nze poliisi ennoonye n'omusajja ono omuzibu ennyo ono, yani faaza, naye annoonye bubi nnyo. Lwaki mundeetera obuzibu? Muwala, layira mpaka tebaako. Omukazi talina kuyimirira nnyo, omukyala yina talina kuyimirira nnyo. Omukadde okuvaawa mu obukadde bwamwe nabubaleseemu bane mundabe bwenfaanana. Senga agikuba abadde waali noza leero luno abadde agisookera mu mmotoka. Senga, kati kola otyo. Munna abazungu we basaga nabanga gonya enkala kati. Mama, tuula. Mukama mulungi, bino yabituwa, kubanga singa Katonda batayagadde oyogere, walayi Katonda nekatovaayo. Nze sikeera ku nkya nentuuma bitundu bya mubiri mannya. Nange nakola ki? Buwala nasanga bagiyita ki? Ettako nasanga baliyita ki? Nze nali ndituumyeko. Ekinege nasanga bakiyita ki? Annammwe mundeke. Nyabo, nayira, jangu onkwate, yanguwa, amagulu galemeddeyo. Ng'ofa ki? Naye tugenda twogera ebintu ne bagamba senga Nantuma akola ki? Mpemula. Naye kati mumu wano mba mpemudde. Abaami abali wano teri atagikombangako. Kati oli bwala bwagambye mbwetuŋŋono mulabe. Ani abikubuuzizza? Teri ataginuunangako, teri atagiteekanga mu ngalo. Naye nze mbalagira ewamwe gye mubeera. Mwe abakyala muginuuna ne mugiteeka mu ttama, nze mbalagira. Mbasanga amayumba gammwe ne mbawemula. Lwaki munsibako ebintu ebyo? Tuli bantu bakulu tuzze wano. Mwe ekijja kibazunza n'abaana kyekyaki. Omuntu awemudde ye muntu gw'osanze ng'ali ku paaka atandise okwogera ebigambo ebisongovu. Abasajja bali wano temumalako, muyina obukira butono, manege ge manene biki, ali mu paaka baaweko akoze eki? Awemudde kubanga paaka ekuŋŋaanya buli muntu ayitawo. Naye nze mbayise wano. Ne njogera ku bakyala muyige okunaaba ennyali nti omwana atuwemudde nfudde, wanoonya ekitumbaavu. Sigala yeeka. Tubeere bantu bakulu, ffe tuzze kwemalako stress. Tulina ebizibu bingi. Tuzze kwemalako ki? Abaami banka zibabanja bali ku looni basajja batu. N'agamba kaŋŋende ku ki? Ku Fieta La Bonita nemmaleko stress. Abakyala balina ennaku. Abaami tebakyabawa, n'agamba kantuule wali nemmaleko ennaku. Omwami n'agamba nze buli mukazi gwe nkwana teyasika tawooma, kaŋŋende mu Fieta La Bonita mbeereyo nemmaleko ennaku. Kati ng'ojja otuleetera ebizibu. Olwo mbampe mudde. Bamaama gye muli. Abazina abo tukula obulungi mwekubireko mu ngalo. Nammwe abazireka ne zikyuma mwekubireko mu ngalo. Abaami baffe abali wano abaagala akawunyaawunya mwekubireko mu ngalo. Bagamba mbu akawunyaawunya ke katwala ettooke. Eriyo omwami akubira essimu n'agamba lo bebi nzija naye togeza n'ogikubamu amazzi. Njagala nga bw'eri. Senga ono nno yavudde Kabowa, yaweereza ng'ava Kabowa ng'agamba nti ate amaloboozi ag'embeerera. Naye oyo aba n'amaloboozi aba amanyi ki? Amaloboozi ag'embeerera ge gano. Embeerera oba oliawo nga yabiwulirako. Kubanga embeerera nga bagikuggyako oba nga bakuggyako embuzi yeruma. Bamaama gwe baggyako embuzi n'emuluma wanika omukono. Mmwe abalala zaali zaavaako dda. Embeerera yeetoolooza nnyumba. Ayinza okwetooza olugero n'agamba nze ndeka baŋŋamba biruma. Awo n'avaawo n'omusemberera n'adduka n'addako emabega w'oluggi n'omulumbayo nedda naawe. Nze ndeka naawe ogenda kunteekamu oguntu gwo. Kwegamba abeerawo nga bintu bya kyejo bwe yeekozakoza bwadduka bwadde eri kubanga omuntu omuggyako embuzi ye ebiseera ebisinga lubeera lutalo kubanga batutiisa nti eruma oba ofuna okuleka nze. Nga bagikuggyeeko bubi ng'oli agikuggyeeko tagijjangako muntu yenna oba ofuna naye ng'embeerera ate bwe baba mbeerera ku mbeerera era teruma kubanga naye gy'alaga aba atyayo. Kyova wataggulukuka. Eyo nenvaayo ngenze ku omwami nga wambwa waka wambwa ekatipenga katono. Omwami bw'aba nga waka wambwa ate nga tamanyi kukozesa waka oyo kyoba okola omukyala kugamba n'enduulu teekako. Omugambe nti walala lindako mukibirindako nze leero luno nzise simanyi nti eneesigalawo bannange ndabaga ensenguse leka nkubire abeeka abalongoose ekijja kuba ogenda ziika bannange anzise nakuba liita liita bannaye mutegeeze famire yange nti ono akoze eki. Omuwe ku maanyi tomumalaamu maanyi alowooze nti waaki wamaanyi nnyo wakitalo era bwajja bw'ofunze bw'ogaziyamu bw'omugamba ndeka bannange nze mpulira nga ngutidde bulala ngutidde bwayiseewo bannange kati gwe ow'essimu otaddeko byaki so si kumugamba nti wabaaki. Ekintu ekyo si kirungi omusajja agenda okugenda ku musawo n'akuloga n'akutta. Kale senga tuwe eddoboozi Eddoboozi ly'omugole. Omugole nga bamulabidde bulabizi omusajja tamumanyi. Nga tamulabangako. Naye eryo lituwe kubanga nawe ebiseera we wafumbirwa layira baakuwa buwa omusajja. Tewafumbirwa ku myaka 14 wa Haji. Nakafumbirwa nakanvaako. Omwana omuwala gwe bafumbiza ku musajja nga tamumanyi tamwagalanga y'omu afaanagana ow'embuzi olw'ensonga nti edda bafumbizanga abawala ku myaka 10 n'emeka ate nga bakulabidde nti omusajja omuvubuka oli ewaabwe balimi ewaabwe basuza abafiiriddwa. Omuvubuka gwe tukufunidde asima entaana ku byalo ku bantu abafudde alina amaanyi yagenda okutwala n'ofumbirwa ekyo kyabala okusima ntaana ku byalo nakusuza bafiiriddwa nakusaba mu kyaki nga kyekikutwazizza n'omwami naye nga bamufunidde omwana omuwala naye nga bamugambye ewaabwe basabi ate bazaazi buli mwaka nnyaabwe yazaalanga buli mwaka n'owasa omwana oyo lwakuba nti nnyaabwe yali azaala. Ebyedda byalinga bifaanagana kati oyo afaanagana n'ow'embeerera kubanga baalinga mbeerera. Kakati ate kampasa. Kiki? Oh my God. Kiki ekyo? Kampasa. Obuwala buno. Sumulula. Nze. Tubanga ku kampasa. Nze. Omuwala we yali. Wamma badobbi bannanga bali enkumba muli mutya. Bani? Badobbi. Wagolola ku ngoye gyali. Nedda nalinga nkumba nenvaayo ne ngenda ku mbuzi. Yali ayoza ngoye. Nenvaayo ne ngenda ku yunivasite eno ku mbuzi. Genda ka. Agamba mubzi. Mubzi. Mubzi si mbuzi. Abaana b'e Makerere mwekoza. Musoosowaza muli ku njogera y'omwami waffe oli. Ani? Tontuuza mu bigambo. Tukireke. Ekyo tukiveeko. Basoosowaza. Naye basoosowaza oyo alina ky'avaako. Naye mulimu abaami bannange nammwe temusaana kusoosowalizibwa lwa nsonga temulina kye muvaako. Oguze chipusi n'ekifi ky'enkoko n'ongamba leero ngenda sula naawe lwamangu ago bw'onkwanira emyezi 5 kibi mbeera ntya okusitadinga. N'olwekyo bo bakampasa bagoba wali ssente atandikiddewa ku ssente ziri ludda wafulumya atya sukulu fiizi amutolerayo ekitundu oba nfuna amutwalako out olw'olumu ku biiki ng'eyo kwegamba namuwa tuition. Ekibi ky'abakampasa kye mbamanyi mubeera nnyo ne buwayipa babuyita wayipa bubeera butono bubeeramu otuzizi olutoberedde babumanyi ate otyo obwo bwe bakozesanga olugoye lw'ekisenge kajjayo n'akakonkomana n'akamuyisaako ati n'akasuula wali. Tumanyi kiba kikuyambye obutadde ate ku fulasika y'amazzi agabuguma ate teekawo kino ate teekawo wayipu kuyamba nnyo ate wayipu etukuliza ddala nange okitegeera. Jjukira mulimu ka ssente akalungi. Ndabona agamba ye lulimi lwe lumumalira ekizibu ekyo. Nkwongera eddoboozi. Yongerayo limu. Erya ng'omukyala yafunye omunene mu gavumenti. Nnyabo! Oyo ye maama ne bwakuba simu kati kuba essimu oli mu gavumenti. Ani ali mu gavumenti? Gwe mukyala nze musajja? Nze mukyala. Nze mpozi nafaanana taataange. Hello. Maama ono misikavi waawe. Singa ne bamu ennimi. Twalinga naye no kunanga. Navayo naye nagira nange navayo gwe. Hello Tina. Olwo akusazeeko gwe Justin. Alese Tina. Hello Tina. Olwo ani akubye? Omunene mu gavumenti. Okay. Hello Tina. Olaba essimu n'akola emirundi ng'etaano. Ani akola? Pick up, Tina. Pick up. Hello. Is this Tina? Ono ye Tina Justin gwe mmanyi? Yes. Oli mulwadde? Ogudde kabenje? Weebase kiki? Ndi wano mu arcade. Nga mu arcade gy'osiira otya? Maama abaana beebika obuleesu n'agwe no mu mmeeza n'atandika. Abali mu arcade obugalo! Katuwummulemu. Tukomawo. Tukomawo. Don't move an inch.